Mugamba mutya mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasa mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. Ekirala likinga video katona kwa lunyagadde mbawe ku ddagala eriyamba ku bulwadde bayita obw'empagama. Empagama bulwadde butera okukwata abantu. Obulwadde obwo osobola okubufuna ng'olidde ekyokulya ne kiremera mu kamiro oba ne kiremera mu mumiro nga ne kikulema okumira ne kiremera awo kwe bayita okuwagamira ne kiwagamira mu miro kwegamba ne kikuleetera okubeera nga tosobola kukiyisaawo kukimira genda wansi mu lubuto. Bwe bulwadde bwe bayita obw'empagama olw'ensonga nti ekintu ekyo ky'oba olidde kyonna kisobola okuwagamira mu bulago ne kikuleetera obuzibu obw'okubeera nga kikumazeeko emirembe. Bulwadde bubi nnyo, busobola n'okukutta bulungi nnyo. Okuba nze nali ndabyeko omuntu nga just kifi ky'ennyama kyawagamira makkati awo naye yamyuka amaaso, omusaayi gwagenda mu maaso singa tekwali kumwanguyira kumukuba kikonde mu mugongo yali asobola okugwa eri n'afiira ddala bulungi nnyo. Kati n'olwekyo njagadde mbalage ku ddagala erigenda obbayamba ku bulwadde obwo oba ku buzibu obwo. Singa oba ofunye omuntu afunye ekintu ne kiwagamira mu bulago ne kiwagamira mu mumiro, y'emmere osobola okulya emmere newagamira emmere yonna naddala nga lumonde, muwogo n'ettooke lyennyini lisobola okuwagamira mu mumiro n'obeera nga tokyasobola kubeera ng'ogiyisaawo kugenda wansi n'eremera ewantu wamu. Ebiseera ebisinga ekintu ekyo abantu bakifuna nnyo. Ky'oba olaba ng'ebiseera ebisinga tebakkiriza muntu kubeera ng'alya emmere ate n'ayogera. Kuba emmere esobola okukuleetera okubeera osobola okuba ng'oyogera ng'eno bw'olya emmere n'ekuviirako okubeera ng'ewagamira mu miro n'oyisibwa bubi nnyo. Naye ekirala okubeera ng'oliisa omululu nekisobola okuviirako emmere okuwagamira bulungi nnyo oba okufuna obulwadde bwe bayita obw'empagama. Kati n'olwekyo bw'obeera olya emmere beera mukkakkamu, tunuulira ekyo ekyokulya emmere kijja kuba kikuyamba. Ekintu ekirala, abaana abato ebyennyanja bitera okubeeramu obugumba obutera okuwagamira mu bulago, obutera okuwagamira mu mumiro oba mu kamiro. Obugumba obutono ennyo obwo nabwo buleetera nnyo obuzibu bw'okufuna bw'okulwala obulwadde bayita obw'empagama. Kati n'olwekyo abaana abato okubeera ng'omusosolera ng'omuggyamu amagumba gonna ng'omuwa ekyo kitalina magumba kijja kuba kirungi nnyo. Kuba omwana omuto yaba tajja bigenderera kiba kyangu nnyo okufuna obulwadde obwo obw'empagama. Kati n'olwekyo abaana mubeere nga mubeetegereza nnyo naddala lwe mulidde enva ezo ze bayita ez'ebyennyanja kuba zibaamu nnyo obugumba obutera okuleetera abantu okufuna obulwadde bwe bayita obw'empagama. Wamu n'ennyama yennyini nayo singa ebeera teyidde bulungi ate oli n'agimirisa n'agimira nga takigayiza n'agimira oba n'agimizisa omululu kiba kyangu nnyo okufuna obuzibu obwo obulwadde bwe bayita obw'empagama. Kati obulwadde obwo singa obeera obufunye ennyama n'ekutuga oba eggumba ne lyemera mu miro, oteekeddwa okukozesa eddagala lino. Wuliriza bulungi, kisookera ddala omuntu singa aba atugiddwa ekintu oba ne kimulemera ewantu mu bulago mu miro, eddagala erisookebwako kisookera ddala osobola omukuba ekikonde mu mugongo n'ekyetaaga n'okimukuba omulundi gumu. Omukuba ekikonde mu mugongo ennyama eyo eba esobola okukomawo n'agiwandula. Ekintu ekyo kiremeddewo kisobola okubeera nga kivaayo bulungi nnyo singa obeera omukubye ekikonde mu mugongo. Ekintu ekirala, okunywa amazzi ku ddakiika eyo. Asobola okunywa amazzi n'alaba nga agezaako okumira alabe oba kayitawo kagumba kavaawo mu mumiro we kalemedde, kino kyo kikozesebwa nnyo. Ekirala, osobola omutikka essefuliya eyafumbye enva ezo n'omugamba weetooloola ennyumba. Weetooloola ennyumba nga bw'obuukabuuka kiba kyangu nnyo ekintu ekyo kiremedde mu mumiro okubeera nga kiyitawo bulungi oba okukomawo. Ekintu ekirala, eddagala ly'olina okukozesaako ery'okunywa. Eddagala ery'okunywa osobola okufuna ze bayita ensugga. Osobola okufuna ze bayita ensugga. Ensugga zeezo z'olaba ziyitibwa ensugga. Ofuna ensugga we ziri nnyingi nnyo, zirabika nnyo. Ofuna ensugga we ziri n'ofuna akabaketi bulungi nnyo nga bw'olaba n'oteekamu amazzi. Ofuna akatunga ako n'oteekamu amazzi n'ogenda n'oyengera ku kikolo ensugga. Ogenda ku nsugga, ensugga ezo we ziri n'oyengera ku kikolo eddagala eryo ozikutamya nga bw'olaba n'okola bw'otyo n'otandika okuyenga n'oyenga bulungi nnyo. Bw'omala okuyenga ng'olaba obiyenze bulungi binoze bulungi, bireete obiwe oyo alwadde obulwadde obw'empagama omugamba abeere ng'abinywa. Abinywe bwe kaba kagumba kajja kuba kavaawo bulungi nnyo. Njagadde mbawe ku ddagala eryo ery'obulwadde bayita obw'empagama
lyeryo ensugga zijja bayamba bulungi nnyo neyo byenkugambye mubeere nga mubigoberera bijja kuba bibayamba bwekityo bwekirimu bali kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasa mugere maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video mubeere bulungi mweraba.